Nene obuyitirivu bwakyo omuntu yali badde akijjumbira bujjumbizi ate akitegeera kyova olabanga ebitusumbuwa bingi gwe buli woobeerawo ng'olaba ekigambo tonnakitegeera ekya la ilaha illallah ebikusumbuwa bigenda kuyitirira kyova olaba ebizibu ebyasumbuwa bannaffe abaatukulembera abaasooka paka n'olwaleero zi azaabu zibakyaliko n'enkya ne luli paka kiyamu saa just butategeera yabagamba kumusinza kyekyokka emma bino ebitusumbuwa abantu abamu bivaawo kubanga duniyawiya bintu eby'ensi byakiyita mu lujja obutakkaanya kw'omuntu bigwawo ne bikomako olwo naye buli woyitiriza okwagala nnyo ennyo ennyo edduniya nkikuddiramu buli woyitiriza okwagala ennyo ennyo edduniya ekozesa ebikyamu bingi nina ensonga lwaki ntandise bwe ntyo nina omuddu wiiki yonna zankubira wiiki namba eno n'eri ne mu miitinga omulundi gumu nesiddamu mu miitinga nasigala ng'alemerako ku kikolwa kyekimu kyeyaŋŋamba kyanzitowako ng'omuntu yaŋŋamba nti baŋŋambye gwagaba obugagga baŋŋambye gwagaba obugagga Allahu akbar nemubuuza ani agambye nti Haji Yasini Kaaya Haji Yahya Kaaya nemubuuza bwakugambye ekigambo ekyo najjawo nakugamba ojja eno nti era enamba obwedda kkubira nga tokwata nemugamba nti oyagala kukolera ki nanga nti nze njagala yingira bweruminati baŋŋambye gwayingiza abantu muki ekituufu nali ndowooza mbega oba bino eno nga bwomanyi nti baseeka batubeerako bangi n'okutugezesa ebigezesa ebyaki byenjawulo namugamba tebakulimbye tebakulimbye nzaagiraki ebiseera ebisinga omuntu alina obwetaavu bw'edduniya eno gwe buli ky'omusongerako okukola akikola mubadde mukimanyi kyova olaba abantu abo abagenda mu ezo ensonga illuminatis n'ebirala okunoonya sente buli kye bamugamba akikole wallahi akikola nabaddeko e Dubai naye omuvubuka yaŋŋamba nti amajinni gendika agansumbuwa nze yagenoonyeza wagajjawa nanga nagenda kuyingira mubweruminati nga njagala kukola kanisa Abdul Samadu ayagala kukola ki kanisa ebeere y'amaanyi ekituufu ng'emirimu ginzitoyeekoko nze gwani nze Abdul Samadu Abdu Asamadu la ilaha illallah bino tubifunemu ekyokuyiga gisudi omuddu yaŋŋamba nagenda ewa pasi ew'omusajja atuyingiza mu ebyo ebya luminati nakomekkereza bye bansabye sibisobola kufuna maanyi gabapasita bannage ge bakola ki ge balina ŋŋenda mukubira wano essimu eyo njaga omuddu alabika akyalinzeemu omanye abo balina obukwakulizo bungi namugambye bw'oba oyagala sente nkubira ku ssaawa emu n'ekitundu katukubulako eddakiika ttaano kimanyereza alinze akole ki namugamba nti mu biki by'osobola okukola okufuna sente nanga kyonna nemugamba nyoko wali mulamu nagamba nti maama yaaliwo taata yafa bwe nkugamba nti omuweeyo ofune sente
nanga kasitanvuga formatic wallahi bimba gamba bazima ekirungi muda obuleda chi agenda kuba sudi agenda kuba simanyi ebintu ngebyo bigwana omuntu nga byewulirira ko nga ye nga mmwe lwaki njagadde akube oba oli awo n'alina endowooza endala singa n'abanaakoppanga abantu bateeka mu society mu biia ti omuntu ono mubi mumwegendereze n'ekika kye kijja mmanya kubanga abantu bafa nga tebamanyi bafudde batya wallahi bafa nga tebamanyi bafudde batya omukyala yanga ti nze nasimatuka bba wange yaleeta embuzi naŋŋamba nti njagala ofumba embuzi yaleeta embuzi namba n'agisala kati bwe yagisala omusajja oyo n'alembeka omusaayi amala okufe tulaba ebintu bingi fabiha nima kati aga nti bw'amala olembeka omusaayi n'agufumba ogwaki ogw'embuzi naye ng'afiiriddwa abaana mukaaga wasigaddewo bameka ye n'omukyala ye n'abaana babiri omwana alimu pittu n'omwana omwere n'omukyala gwe yakazaala naye omusajja oyo mugagga nnyo y'omu ku baali basinga takisi ku mitiana roodi oko benjogera erinnya lijja kuzitowa tulikireke omukyala ŋŋamba nti ng'omusajja nsala ennyama nembuuza embuzi ennamba abantu basatu nga ne kiro n'emu n'ekitutu tusobola gimalawo ki ekigimusazizza bwe yalembeka omusaayi n'amusaba kasepiki n'amugamba nti kampe n'ateekawo n'akuma esigiri omusajja kennyini gwatalabangako buwangaazi bwe mu bugagga bwe ng'afukamidde akuma ki n'akwata omusaayi n'aguteeka ku sigiri n'agufumba jjukira bwe gufumba gukola kitole n'ateekamu omunnyo akatungulu ne gujja kyekutte kiti n'akiyiwa bw'ati ku ssowaani n'akisalamu piisi mmeka n'ayitaka akaana akato kano akalenzi ke twogeddeko akakulu akaliwo n'akagamba nti ogenda lya ne daddi kati ng'omukyala agamba nze ndi eno ndi mukwekejja simanyi kiki kya omusayi guno lwaki agukoze ki aga nti ŋŋenda okukomawo ng'omwana wange ali mukira ne kitaawe musaayi ne mmusitulawo ne mubuuza biki byoliisa omwana nanga nankuba nanga nti abaana bange baliwo abattadda n'obamalawo omusajja oli abwe yeekalakasa baliwo abattadda n'okola ki namugaa atenze abatta almuhimu kyenjagala nti omwana teyazibya te butuuka bwe buti ng'omwana afudde abadde omulamu ng'enkya pulogulaamu yagenda nakutuwa omukyala n'akyankalana baabo ku poliisi baabo bagize eki oli mugagga kyava amugamba nti golowooza obugagga buno eno tubukuumye naki kyava amugamba nti nesonyiwa omukyala adduka ajja ku dduuka ewange bamulagiridde nze ayinza otaasa amaka la hawula wala quwata illa billah ebyo ebintu abantu babikola ki babikola mulaba abantu kutuka kufa mulaba abantu kutuka kibwatukira of which I think last week nali ngenda kujja wano nenfuna visiti ya musajja mugagga omusiraamu neteekateeka kusimbula nzije omusajja n'ajja ku dduuka nanga sheikhe nkwagala nina ensonga tugendeko oyogereko ne mukyala wange akyankalanye bafunye obutakola ki omusajja nemuga agenda kusomesa nagamba nti tofaayo kyava abala akakaddeka sente kalamba n'akanteera ku mmeeza nagamba nti oye transport akutwala ekajjansi kakasa ono yankubirako ono nambuza oliwa konze ndi kajjansi transport akutwala wa kati gwamba tweteeke mu kifaananyi kyange muzikiri
obitegedde sudi kuba oli musajja mufunyi awotesaki kibuli baba bakutula baluki viira nga bwemutulabye mu bufunze kyenjagala ŋŋenda okutuuka eka njogera n'omukyala njogera ne haaji tonyumya tunyumya kati ŋŋenda okulengera ng'omwana aleeta amata mu nnyumba mulimu ekimuli kiri mu nsonda bakirabiriranga muntu n'agawa ddadi ddadi n'agenda n'agayiwa mu kimuli ekiri mu kasuwa amaki n'akikiisingako kimuli buki n'ayiwamu amata n'akikwatirira akakoola kamunoogezi okamenya bakusima kabuli bagisima ekintu ekyo kyanneewunyisa nine simala googera wallahi haqa kyanneewunyisa ne simala googera mba nkyatudde omukyala ngamba seka kale kanfumbe ekyali kiba kyakalanyiza omusajja mukwatira mu bwenzi laba allah waleeta ŋŋenda okutunula bwe nti nga ku saidi wano waliwo ekkonkome mulimanyiri nene myu kino ekikonko akatalikanya akaki nga kali awo nga kiri awo ne ku nsonda eri waliwo ekkonkome mukwekanga nze amanyi obubi bwekkonkome nekanga ekkonkome eryo kyavanga nti seeka ekyakuleese wano kirala awo bano baana agamba musiraamu awo bano bookalese mu tawuni muloka yali agipakinzaawo obwongo ne budduka nangati awo bano baana nangati tokiddamu osobola n'okulaba ekisingawo toddamu okkanga eki bagambye tetubimanyi nti mwebiri gwe wabireeta laba omukyala wagamba nti seeka amazima amatuufu ebintu ebyo yajja nabyo mu nsawo fenna twekanga naye nga bimusutusula nabyo mu buliri nze naye tebiina kye bitukola abikwatanga mwana waba tanneebaka byasooka kusuuka bibiri era oli mbudde bwabyo bugenda kwebaka kyova olaba nga bivuddeyo byagala kugenda mu kisenge kyekyo ekyagala okunno byanve wano n'ensonga z'obwenzi bwe bukoze eki oba okyasobola okansolinga ensonga eyo wangi assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu kamba abaddu babi ye tusaba allah taasa obubi bwabwe abaddu babi tusaba allah taasa obubi bwabwe abikakeeri fe katukumire mukubi wallahi abantu babi shiriki tagenda kuggwa mu bantu ebbanga litunamalaga edduniya tujaga olowooza ki ekitwala abantu mubushiriku teri kitwala abantu mubushiriku okugjako sente jebalesebo essaawa olaba zibadde zikuyiseeko essaawa zibadde zikuyiseeko nagambye mu kitundu bwoyogeramu katono ngaakoze otya kakati oyagala kubeera ki mu nsi kale womala okube oegola amusiraamu omanyi abamu balowooza emboozi zetunyumya oluusi zibazaabuki wiiki eno nfunye bana naye ono niyayo ayagala kutta nnyina afune sente agimutajaze mukama wange tolabiraho ng'ensimbu zikkutte nolowooza nti bulwadde ayinza obba ali eyo ali ku ggwe manyi oyo taata wange enewe abantu babi la ilaha illa llah muhammadu
La ilaha illallah Muhammadu. Nabi sallallahu alayhi wa sallama yagamant man qatala mu'mina muta'ammida muntu atto muntu obo mukiriza na muta kuba nyina musilamu na mukola ki na muta subhanallah nokera kumbacha notta nyoko notto musilamu yagachoka alayhi la'natullah yeke nyina abali ke chikolimo chali ekikolimo kya Allah la yadkhulul jannata abidin tasobola kuyingira janne banga lyo abafatagenda mu janna yingirawa direct abamuliro ensonga eyo kubiri ensonga eyo kubiri kigambo kya Ibn Abbas radiyallahu anhu ebira hadith mawqufu Ibn Abbas mu bigambo byayogera ku muntu aso muntu agenderedde ta bas akubi hello mukama wanga wanyisebo bale bamboza njagala kobera ki ekisoka ani yakugamba ati nzatwala abantu okufuna obugagga njagala kati bintu bulirele badde bize nnyo mukama wange era na mukugamba omusajja goyogerako naye bamuyita akaya haji ahaya akaya haji akaya haji akaya tofayo owentebe ni mukama wange okay mugagga naye wange naye mugagga ekitofera mugagga kwange yaterera wange sewe kitegeza yaterera era yaterera kubanga mugagga mugagga mwegomba mukama wange omwegomba okuba omugagga ya nange negomba kuba mugagga ngaiye ngaiye oyagala kuba ki njagala kubanga musubuzi musubuzi nga mulunzi soli redde okuyingira obwe Illuminati wange oli redde okuyingira Illuminati ndirwende mukama wange okay ega ndirwende buli kimu ya kingamba ne kitegeera era kwa kingamba ne kitegeera ndirwende okay oyina wani nani bosobola okutuwa mpozi bonna be mwagala kongo jeko tata taliwo tata taliwo mama wo sobola mtu omuta novuge motoke nunji mukama wange ya ajali era nsobola naye ng'omwagala nnyo mwagala nnyo mukama wange katukkiriza okumutta nzikiriza mukama wange Allahu akbar la hawla wala quwwata pozi toyina mukyala mukyala nina nenzaalamu omwana nina n'omura nina abaana babiri abaana babiri buli omu ne maama we anti bino biyinza okwagala okusinziira ku nseti nga biyinza okwagala okujjako famire bonna okusinziira ku analysis okkiriza osobola okkiriza oweeyo omukyala oba abakyala babiri n'abaana bo babiri oyina abaana babiri bokka bomanyi twagala boyagala ennyo boyagala wanyisebo boyagala anti meeting etudde era abaana bange babiri benjagala mukama wange era bemanyi bwe tuba kusaba obatta obatuwa ne bafa ne bavaawo gwe n'osigala ng'ovuga emmotoka ennungi tolina buzibu omwekyo mukama wange tolinaamu buzibu ekiyinza kunzibwalira ku baana bange ndi saawa zino saagala mbatwale Rwanda tuyagala mbateeke kuno ari sinawe naguze kuno kati kitegeze yagala kubatta bafe ofune ofune sente ozala abalala kyekyo mukama wange kyekiriwo kati kati meeting ekulidde wange meeting ekulidde obera wa ndiwe Rwanda mukama wange obera wa mu Uganda ndi wane kajansi na oli kajansi esho
La hawla wala quwwata illa billah. Lwaki to lwaki tosose kwesigamira Katonda? Mukama wange. Hmm? Byonna yabisiga. Byonna wabikola bi Katonda n'agaana. Yabigaana. Mukodo mulungi. Hmm. Nenjagala kino kyendi mukati kyenyumiridde mukati. Uliro yagala kufuna sente oba ni afagwe kasita tofa. Ye mukama wange. Allahu akbar. Okay. Kale bye. Kakati katusoke tukuleke. Naye kubo lyokutte siddungi. Soko olinde. Mukama wange kubo lyakutte njagadde era ndikeza. Ekkubo likkiriza naffe nga nze ndaba okusinziira ku biri eno ddiyinza okuba siddungi. Mukama wange kubo lyankute ndikkiriza. Famire eno ogiruzinga ovuge mu motoka ozimbe ennyumba ologenda beera naani era okolerera ani atali nnyoko. Mukama wange kubo lyankute ndikkiriza. Kale. Abalala baneno nya kastoga gawala. Wange. Abalala bamanyi gwe kastoga gawala. Mukama wange chenzi chenzi kirinda. Subhanallah. Bwetuba twagala. Kale. Mama wabeerawa. Mama wange ali Rwanda nze n'omusajja mu Rwanda. Yali mulamu bulungi. Yali mulamu bulungi. Akwagala nnyo bitenkanika. Nga tamanyi toyagala mutta. Tamanyi tashimanyi mukama wange tashimanyi. Kale ngenda kudda mukubire. Kintu kyama. Kyama eh? Kale ngenda kuddira. Ogenda kunzira mu? Mm. Neyanze mukama wange. Kale. Abo be bantu. Mula. Abo be bayita baki? Abantu. Omuntu asso omuntu ndoza ebyomubya wulirirako abo bayita abantu gwa omuplaningira kirala naye akuplaningira kiki kirala omuzadde azaala omwana nga kyamwagaliza kinene gono webuuza lwaki teyamira mpeke kumutta ne webuuza lwaki yagenda mu ddwaliro nyina yakkiriza amusindike n'amukuza n'amuyonsa. Allahu akbar. Banji abatugamba ebigambo ebifaanana bwe bityo okamala obukamazi walonda ngambye nti ayagala kutta mugole gwagenda kuwasa olunaku lwamuwasa nadda mu nyumba lwagenda okufa ne mubuuza lwaki nanga nti seeka nze njagala bugagga ogwo gwe musaayi gwe njagala oguba gusembayo mu ngalo zange nakatta basatu bikyagaanyi. Kitegeeza nti afuna abamufera n'amugamba nti genda otegwe tofayo gwe kola kyonna genda omuwe obutomfe n'agamba nti gulo gwe njagala okusembayo kana ngenda kukawasa. Wallahi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Omuntu atta abantu omuntu yenna nokkiriza notta omuntu ekigambo ky'abamanyi bonna jumuhurul ulama bagamba nti la amala lahun salihan abatayinayo mulimu gwasobola kukola oluvannyuma lw'ekyo nga mulungi Allah n'agukkiriza era falaisa mukhalladun fiha tagenda kufuluma muliro paka ebbanga lyonna agenda kubeera muki mu muliro. Subhanallah la hawla kigambo bonna abamanyi mukhalladun ajja kubeera muliro ebbanga lyonna teriyo kawaganya gwe mulowooza bwabanga Haji Yahya yamuwa ennamba yange amugamba nti Bukhari yagaba obuki Haji Yahya aba ayimiridde kuki ekituufu manyi kimu ti Haji Yahya yakola misiteeke mu nnamba etya Haji Yahya yankubirako nanga nti oyo gwe nkusindikidde nange nkola mukole nga bwe wankola
wallahi bye mbagamba kirundi kati nebe amazima ndoza mazo gaulira yangati ngabwe wankola bobo kola chi zali sawa nya ezokumacha mugati eh baji na mpozi twakola tutya na ngamba ati nze wansaba jajja kati atoya inawo mama ila jajja jali ye ansonywe nina terera mpozi no mwana wangono omukulu ngayo mwayogedde akyankalubiriza engeri gyatali mu ggwanga engeri gye tumutuusaako mumbuulire butya bwe tuyinza okikola ne gyalitangasa kiri awo byewuunyisa be baana be muzadde ne muga nti kale ajye haya ne oyo mukole kali bubi amabanja gamususse mbadde njagala omwezi gumwafuka omututumuzi owamaanyi mu kibuga Kampala amusuubuzi nga wembi baddiddemu bwe mbadde mugamba nga nzija mugamba nkubira ku budde bwe buti temuyita yadde akatikitiki nkubira ku budde bwe Allah bwatu tumusaba tusaasira tutasobibwa abantu afaanana bwe batyo kyoba Allah tasobibwa abantu afaanana bwe batyo walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi wala yazinun mubyo nache njagalam Allah yagamba nti bantu batagenda kusonyiwa mu bantu batagenda kulabira koddala ye muntu eyasinze kitali Allah ye yakowole kitali ye yakirowooza ko nti wali yagabirira atali nga bwawulidde oyo bwagambye nti talaba nga bukodda asinga Katonda yamusaba byagaana namwesigamira byagaana mabegaka omusiraamu yatugambako twaine sheikhu wange Allah amusaasire bamutakanda tuba tuli awo ku mambo tyava agamba sheikhe ebyaddala mutusomeseza irimu naye kituufu abamutalina kyetugasa kwe kumubuuza lwaki naga nti obwavu obunyoka kuffe tulinga abatalina gwe tusinza ne mugati si ffenna nti tuli bulungi kyava agamba nti akukyusizeemu embeera eyange akuwa eyiyo ampe mumu bitegedde ankyusize embeera ye nze nfune eyiye yafune etya Allah akbar kyava agamba nti tovola nze nabiwummula ebyo tumala okusaala tusome nze olumala okusaala misinde yalimanya oba alisonyiwa oba alisonyiwa si kyamusaba aliyagala alimpa bw'ataliyagala yamanya affe n'obugagga bwe kati n'obuuza Katonda affe n'obugagga abo be bantu nasalu llaha alafuwa walafiya tusaba Allah tusaasire ataasa obubuze n'obubi bw'abantu betuwangaliramu ekituufu abantu bafa tebamanyi abantu abavubuka bayingidde mu bintu ebyo nga tebamanyi repercussions the demand and the effect ekigenda okuvaayo tebakimanyi tebamanyi kati sente womereta nga tuliko wa Luganda tuliko nnyoko teriko kitaawo atafa ati Allah jirudde mujule wabula gwe sababu okufa wallahi Allahu razzaqu dhul quwwati al matin mbakaka saallo kumanya mugabirizi mumbera gwe jolabe kya kunyiga okuvulwa lirai ayakulera okuva wasi paka wochali rwosu zenjala abayine nsonga lwacha jikusuzizza yagamba Allah nti wama nunaziruha illa biqadari ma'lum sirina lunaku lwenzisa mmere kya kulya eri omuntu okujja kumuwakimala sibamba gamba bokera kumachango yagere mitwala 35 bameka sumani asatu metano bameka nga Allah wali stamp malakul mikailu yataddeko daka stop gumu biri kenda bitano oba gumu kitundu nokolo nakulamba hatta waboda yamvugako nanga ati wallahi Allah mugabirizi namusabye mitwalo mukaga Allah najimpa wano we kuvugidde musawo nina mukakaga atenkoye nga mu programu Allah ziyabadde ateko muwa kakaga nga zino zonna ziyabadde amuwadde nga picheteeko okufaako k
kote kwa kuingira programu ya mafuta na kuchusa yinyini nagatizo naza gwere dao kati ya kakaga kenzira yonako akata malaba yuangi nga Allah ya tademo sitampu teri yo ebi entwebi mkubingu miyaze newe mbera o mbera yon nanga pulire zitoi teri yo chematira na cho ngae chocheni na monsawo chinyo Allah cha tagenda kubba hata nebobba era kiyagazente bwo nobba kino kyo jjo kujjayo era checho nebobba atekamba we akantu kano maka yagamat idha ara idha ahabba Allahu al-abda Allah wa yagalo muddu ajjala lahu al-uqubata fi dunya nkaddem idha ahabba Allahu al-abda Allah wa yagalo muntu Allah wa kwagala na ulirati tamimu Allah kwagala muri anyatagala Allah mwagala tewali fena twagala kolechi problem je twina nti abantu waloza nti Allah kwagala otekwa kuba ko choli a siku bantu otekwa kuba ko choli otekwa kuba ngo mukukwagala kwe aina challenge yagendo kuisam challenges yaisa muwechiti wa Muhammadi sahibu taji wal buraki sio mtero kuogera Allahumma salli wa sallim yabona abona morova ngo yabona abona kutuko kusa mukasera ko kumunyoma natuka ne bakakone wasi uwo muti nava wa matamagano ne gasala umaru amusinkana nge tamali neno lisaze tamali lisaze nga yeba sala hasiri kuchiwempe nge chiwempe cheba seko cha ntende nya mtunulira umaru nakwati wenda bakana yali mba singa tukolede utaa akato nyira bintu bikusazo linga tali nabbi nga Allah we ya wa mwagala idha ahabba Allahu al-abda ayisiba ali gitegedde nti Allah wa kwagala gwe nange nanjagala oba ajjala lahu al-uqubata fi dunya Allah tandika kugezesa na bigezo ebijibu ebimu Allah wa kitibwa abikuwo kyali mulamu nakukomira mu bwavu ebbanga lyonna ngewa kwagala ina mukoka sente ngogenda kweyagala tetegeza nti obwavu bwawano Hassan yakala katajebu kala kase gutuluusa nti bwawano bikomba wano ayina ensonga lwaki akakukumidde muki ajjala lahu luqubata Allah yagamba ati wala nudhiqannahum min adhabil adna duna al adhabil akbar muni mwa abantu benkombya ko kubuka obwange nga bachali ku nsi kuneno mbakendereezeeko nyene wange sigenda babu nyamuga kubanga obwavu kibonerezo sima babadde mu kimanyi obwavu kibonerezo sasa noli kwa azabu naye ayina ensonga lwakyako yakutaddawo tamim yoyo tumuleke Allah inesonga lwachi bulimu awacha akozechi duna la adhabil akbar ngene wange sagala kubala beku kunaku bal tu'thiruna al hayata ad dunya wal akhiratu khairu hi gorola banga Allah bulambwa butambuliza ona pevwe ona silver plate manyeri binzo zito wa muko gobogenda nobane batakwata manyiri akulinze bwe bakwata ne bakusamba ebyebinyo ne bakubaga gamane galebera gati ne bakuta gati ansa sudde eri takubanja otsege doma hi tiba kubanja gojo buze kubana waleno retirement bo kirungi muri mu kibuli muno muri mu bale agent bo bubi nga ye ya umula musamba twali nalika uwa bigalo omvubu kachi avangamba nanga ntiseka nakowo obubi ntijiji aba yaye bankuba nanda gale jambia je bamutemaje okuona okufa kwe chavangamba tine bwensanga chikumi kumeza nchirekawo chemba mugamba ati kati osala
nagati tebazi na wano muwabigalo kujja komba muzikiti kati Allah okumuvunana kwe n'abantu okumuvunana be abatwalira bamusasulira ku dunia yali yakibooko tajja kuba embiri zino zewanika olina abiri mu bbiri bagenda okudakebera mu ddwaliro ng'olina mwenda zimba zikudde bazijenga ti Allah bw'ata tajja kuse genda okwata booti ng'oba oteranga lubuto lwambwa nti tajja bimukubye bidde eri wansi ewabigalo tayinza kutta bamukubye ekibuli bamukubidde kabalagalaka mubbi yalinga weekaisa nga wetwakulira ebiseera ebyo Allahu akbaru 2627 kansanga yali tawoneka obezaamu mutwe olwaleero okukukwata mukasanga nti oli mubbi ekitufu n'omubbi mulimu ebitundu byatogendamu si kuba nti bakubawola anoonya byabbayo takola ki alogende waba sudi jasulo beyoki bikomera embazi ziri zina amanyo izo okulowooza gatulabe gatugabanga vampaya ennimi zikweya wansi ku ttaka ziri ekiryawo vaku eno asan enoyitabo tinokkirira kati simayo banakkirira nti ankuba mugirabi naye bano gye basula Allahu akbaru embwa eboggola mu kikomera kya 19 oli ku kisooka n'ogiwulira ekitufu nga nawe okimanyi ddala wenkwatirako bayiti zezikuuma oyugola bwotyo walanudhiqannahum min adhabi al adna duna al adhabi akbar yagamba nti bwe nkuba nkwagadde wano ku dunia wensooka nkubonyabonyeza nekukuumira mu bwavu ate bw'atakwagala ayinza obbikukyusiza byonna biwasaba n'abikuwa yagamba nti kirabika ntajja tayagala mmwagale kase kambalagono omuddu twali awo namasuba amwogerako kko naye Allah yamuta kye bayita okuta sumaani nga bw'osaba akute sumaani bwetaba bwasaba asani nawe nsikaka saba mungu kuta taba Allah kuta asani bukulumye nkimanyi kwata omutwale asani bukulumye oba nguleke gukime asani akansuke ngu asani Allah wavubulumye omwami ono saba Allah walikiriba zine zibere ensawo zo ensawo yebere ya mukisa Nechamimu. Atolaba. Omuntu omwavu. Salamu alaikum. Katumuleke kuba kwasiza kono. Omanye. Omanye wakisirani netoche mocha. Sime chiri. Katolaba mkono gwarese. Soko deo tulu. Ugo mkono tegu kwa atasete. Tula bruza. Akamu. Omukono gorese ka gorese tano omukono gorese tula omanyowo owekirani nembuze kuluma nolwala kansa ndegeregese alese kono akwa asano omanyicho yakala la ilaha illa wallahi tusaba Allah buli atudde wana mtaso wafu tuleme kutuka ku kikemo kya muganda wa foyo ayagala okutta famire yo lwakachi kuruwa kasente mudu tusinkanawo namasuba mabegawo nabadde yale zisuse tagenda nga makka katusawe ntwa muwali ya haji kubanga mtu alina mukoka kasente tumuwali ya haji yagenda tagenda nayo mudu twasalanga naye mizikiti no mtu nuli yange kitufu bo vaye gwe kenyine muwali moyagala muwa kubembera ya feye chwali mujimanyi kwega tabuchi wegas Nii mbava kubanga tuba tunyumya na gamba ekigambo ngoli kyayogera na ganti zalla muvuddeko musabye ne ekitufu mukodo muki oba mpa watampa yakola ki katembera njigumide embera hatta kuba yajigumira no mulimu yali akola ne bamugoba kola gato bamugoba oba se mugoba omukazi natuuka nano balaga nti gwamanyi obodda oba tokola ki ne bamugoba mu nyumba nga talina wakudda n'agamba landiroodi n'ebintu okola ki olwadde mbu otwala nze nekyawa ne gwe nalinsaba yandekawo n'atakomako n'essola n'agikola ki
ya nayo nona nakola buli enviri yali azichereza natuka kasera ngalinga mulalu familia ya muduka ko lwabwavu ngabo musinkana wallahi mutalabbadu sha'ri bunyu ashaatha obancho gerentia tamivuno lawo agubasi eke kale kisobo enviri zino ngabo olaba bana bayisamwe echangu bachita changwe yani ma hadha ashaatha yani ngamutalabbadu sha'ri enviri zete zitegerekeka kinne no kuvunula obulungi nga yenna zikuze bi okumuvaako naye ng'ategeera akenyi ategeera ng'era nebyakola bikola kisimulalu wabula yeekya wallahi allah wabaana akugabirira tatunuulira status gy'olimu omuddu bakola bulooking ekizimbe mu kibuga kyali awo waggulawo nga boolaba wali jemba weyongereko booti mu maaso opposite wakazimbe bakayita batya ablokinga wabulooka kakati oli akimusomera mu busomezi baali awo ku market street n'amusomeramu n'amugamba nti ekizimbe ekyo nibakitunda naye abaguzi bakoze batya n'agamba nti ndyako mmeka ne bagamba totumalira naawe budde abasajja abamasimaati baliwali balisaba gagga buli mugagga yeekyanze ategwe omunaku akola ki naga tomanyi abantu batambula n'ebisima byabwe kyagamba nti olaba weeremerera atodde ku kino kya wabula ne bamubuulira ssente kati aga nti aba atudde mu bavubuka nga bali mu kiyembe kyava agamba nga batudde balinga mukaaga kati n'agamba abavubuka musajja oyo yatunda akazimba ako nze akakodinatinga naye nanaakagula takola ki kati mubo kyava bakatunda seremeka n'amubuulira ssente ze bakatunda naga muganda wange ali ttake ayagala kizimbe mu kibuga katukimuweereze tukole ki ne bakikwata ebifaananyi ne bakiweereza ono omusajja nga ye koordinaeta w'ekizimbe naye ate ng'akitunda tamumanyi ayina bulooka gwakitunda naye amanyi ye mugagga maye waliwo abasajja babulooka nga basiba empale paka mwoyo akawalata n'akakukuta bwati oyinza okulowooza asinga mu bebinduuya ogenda okumwetegereza ng'olubuto oyinza okulowooza motoka ya kesisi lyonna lukoma eryo naye nga wallayi omanyi mugagga naye ngaekitufu apanga bupanzi ki ate ogenda okusinkana nga nannyini kizimbe nga ne bwatuulawo mubutuufu oyinza okulowooza zesabiriza wallayi omuddu allah amugerera oli agula ekizimba amugamba ssente zaali mpitirivu ng'ayinaka amagoba ga miliyoni ebi ngalowooza byakusaaga omugagga nannyini kizimbe yaliwo amazima bawandiika endagaano bakola buli kimu bagenze mbalooya ssente zitula ku akawunti onamuga nti mumpe zange mu kaashi n'asamba akajji paka n'olwaleero famire ye yali yanoba yagizza bwe namusinkane namasuba nga nva dubayi guno mulundi kati mba mpita nyambukabe nti mukasupamaketi ne mulaba kati alhamdulillah wafunyayo ku motoka tokyalinga lulina gati mmaze okulaba ekikumira abantu mu bwavu kusaba nnyo allah kyekigambo kyeyakola ki gwe bwomuvaako naye amanya abantu beekyayi bwe neekyawa n'azidukira sigambye taasani kwekyawa oli ayinza okubanga kweko kwamukomeza ng'akalungi akamukomeza ku dduniya yanga nti tosobola yadde okundaba sikyalina yadde erinnya ly'omuzikiti gwe mmanyi mu mutwe nti masigidi nuulu gusangwawa nanga nti bw'omuvaako akuwa nanga nti agabirira nze abaana bange basomera kati ku saapolo basomera ku saapolo gwe bagobanga sikuulu fiizi nzimbye obuyumba bw'abapangisa eri waggulu ga kwenssf ng'erubowa nagati ennyanamaninayo obuyumba yanyumiza assets zaayina nga allah wakitiibwa yamuwa bw'oba wa mutima omunafu nawe ogamba kirabika kituufu oyeekyaye gwe nga weekubamu omutima bameka abeekyaye ngaera bakyali mu kwekyawa ng'ate talina tagenda kubajjayo ayinza okuba okukuwa kubanga allah nga weyaga nti waminhum man yaqulu mu nsi muno mulimu be natonda nga bagamba rabbana atina fi dduniya hasana naye wafil akhirati min khalaq allah tukusaba ku nsi kuneeno otuwe nze mpa
kunkomere onebo tampa eh ayi bwatu ekati amuli mwala yogerecho era utakase nambe singa ekati abyankomero byachi katwano nzinja kala byakati nembamu abasabe dunia nakati Allah jituwe ne kunkomere otegekere segeza agenda kuwa bagamba wamanu naziruha illa biqadari ma'lum gwe bwakuwo gumwe biri abakakase nkomerere yango inayo obusatu obukadde billions and trillions saba Allah buli aliwa na mwejjana amtase okugezesebwa ku obwavu bana yo bwavu bubi kubanga buli kiro buli kirungi ne kiwoma otebereza kiki kitebereze mulimu ababeera nga mbutufu yeta ina ya deniye kyusa bulamu nga yala ba yakoma yakola ki nenga akulaba kutambuliza keriso Allah yagamba nti wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid abantu bateeka okukimanya nti nze Allah wawe mbali kumpi nnyo kusinga omusuwa oguli mbulago bwawe oba okusinga omuguwa ogusibe ngamia Allah batuli kumpi akumanyi thumani akumanyi thumani fashions manyo yatun ayiribye naye bunga wala tamimu bali obwavu byababiri naye Allah jabaddukirira saba Allah baddukirire obalengere eri lagena napima simanya zigizaga moyo muyimbi namujjako ebipimo erasani bulinda alwakubagwe toyinamu sudiman bano bajja zawe nabajja okubooluka obujunzoloza batambula nabo inzo kuloza bapima ttaka ne banonya sente oyo sumali nono Allahu akbar laila era mbalaba bwentu ku TikTok nega Allah wakitibwa tebalina muyimbi gwe batabina pima bulavi tebamupima dda eyayimbye simanya mpiso mpiso bamukozeki liri pazo bamukozeki la ilaha illallah muhammadu rasulu tebalina gwe batanapima kati batandise baagala kuyingira mashariya batandikire ku prime minister gwe baba batandikire okola abanda bano ebirowoozo byammwe future mubole omugu bwana agabirira kubanga waalani yatikum turuzakun kunia yamwe Allah kwagenda obbaweera sumani kunia yamwe Allah kwagenda obbakolaki obbaweera era wano mba bakuba lukoba kambalaga bagagga ono sudi asoka ne bali ababiri bali bamutajjazi family ngabo balaba bababuulira kama wango yogola boy ngabo omotegereza eno bano abazikiri tojja yahe mujja bakolera bintu bya bwerere asani muyite ko ngaba itakuwena ale I mean ngaba itakwe la ilaha illallah tusaba Allah atutaso bushiriku nsembi ayo waneno bazine bade ne songa zilinga satu eye songa emneka tuko eke tule dakika za fabili ensonga eyo kubiri ye abaganda baffe bimwawulidde abategese hijabu ki hijabu nation Shami Mayanja yategese ekyo obuzibu bwaffe bwamaseeka betuyina tetubuuliriza tetubuuliriza mulimu yo ttiimu gyo twagimanyira nga ye buli kigudde mu nvubo ekuba buki ii Allah nga giga amagezi boge yabawa buli kijjo kitali mu ntegeera yaabwe nga bakuba kati ebiseera ebisinga tubaleka naye muno mu Uganda ensi gye tuwangaliramu njagala obakakasa we are very lucky tulina kye bayita omukisa mu ddiini yaffe nkikuddira mutulina omukisa muki wallahi teriyo nsi sekakanda mulabyekaawo teriyo simanyiyo nsi kebeere makka okujjako nno madiina ate nayo eswala eri egi ya subuhi Sheikh Abadi ng'asomesa ate nnaku na nnaku kubanga imaamu waawo musajja mukulu yeka teriyo nsi sinaziraba gye babakkiriza kutuula kusoma ddalasa zino nga ffe tusoma noyogera buli kyokola ki thus credit etujuwa pulezidenti waffe his excellency Yoweri Kaguta muki atukkiriza ne tusinza eddiini yaffe nga bwe tukola tutya mufuna genda e Misiri teri genda e Dubai olumala okusaala wano abadde bataddewo neteeka imaamu ku jjuma nobeeza mubantu omuzikiti nobabeezamu eddakiika kkumi nga kutuba tonnagimala nga mwemuli neswala faya govaako ne bateekako omulala ategeera ebiseera kitegeeza teriyo byabadiya
ngabo labo imamu wana amalirizo kusaza waneno netwerereja paka kumunana chitundu ebitebiko labitia kale tugenze wala monsi zireri za Gulf gende Rwanda wanonsi elimu Afrika genda bugenzi Rwanda mubi mbiensaba Allah sagala kudda Rwanda sikisaba ngako Allah bwena genda yuri nasaba Allah nzize ngandi mu Burundi nemekola ki okugenda Rwanda ngebye kiwali mu kusiba makanzu binali manyi ngenze ne kanzu zange 5 mukaga ngenda okutuuka Rwanda abantu bali bategese akadarusu yabwe nge eri mu nyumba bwe batinga we mulala nenga bali munga 12 tugenze otuse omvubuka kyavangamba nti Sheikh ngamba mazo tusomesa bofulu matoyamba le kanzu teka bajja kusiba nganda bange byobuki nyamba le kanzu ngena ku muzikiti baguyita masjid gwa Gaddafi omunene kuri abasirikale jamani bonene bantu nulira bati nenga buli ayingira yamba dempale nachi mpale nachi ngaze old man autu ne imam yenga bamukirize ekyo ne bambuza where from embagamba Uganda yali wachisa nangati please can you go back and change you just put a trouser for your safety omanyibo boli munse taliyo to papa toleta nyombera na kaburi sajja bajja kunyigembirizi nenzirayo nenchusa omana napa jinie nene nzibu tegeke nengi sibanga ningo omwana omubole mu family pali yone ko zoguntu wano mu maso nzibu ekweya nene nzibu kumbi size ana munya ngeri yeri wasi ntende ko kisati then inengenda sare dhuhuri chava now you're smart you can enter bokirira impale ekuniga wanene olubuto Allah nasasira ogwo muziki nengu kya wanenga kangende kumulala baguita Masjid al-Fatiha ogwa basalafu muko obo gwa basalafu ate yo nabula nakujia mudala mpale yenyini abana bola baba yingira abachala bagenda okusala bajira mu mini zenyini ngata abasajja babetegereza ne baterawo hijabu nga bagenda kusala bomalo jijamu no vayo totambula mutambula mu gwanga lyani boto mboli mukazu za tamimu ne tinono Usman kati nga nwana kimu era nako nazisala ne maga mukirize mbere mu nako meka ko nagata at least ziwere nya waliwa abali mukujja tusome ninga bismillah ne maliriza okusomesa ne sulo olwokuna zigenda okwera 11 ngani mu bus kakati lwaki byonna mbirese nti problem y'abantu betuina wano mu ggwanga balowooza nti ensijo nga bwe tuwangala n'ensendala bwe zikola zitya bwezi wangala bamaseka chofola toyina bongamba nti obitegeera nnyo nga tutambuddeko mu nsi problemu za bamaseka bwe mulaba balipira buli kijja kiri eki olumala okusoma e Uganda Allah nga musasira agende Madina bwave Madina avaye emyaka gyena nga adda Uganda tayinaayo nsi gyayinamu visa ndala nakumanya society kubanga avudde Uganda nagende Madina agenze kusoma mubia ejamanyi era bolaba nga bajuliza kyebali bajulizeko mu chadi omera munsi ng'okunyenya bwote olugalo gwe old man autukutahiyatu nobera munsi ng'okuvunga emikono giteeka waneno gwe old man autu ngono omuntu agenda kukyuka akutunuulira ati lwaki ebyo nambirese omwana ono bwe yategese hijab nation mu ggwanga linene lekirimu erya Uganda abaana abawala bali first okujjako engoye zaabwe okufuna emirimu abaana abawala abasiraamu bali first okujjako obukaya bwabwe okufuna emiki secondly
teba mani lugoye rutufu lusiramu agenda lweba teke duwa kwa ambara. Boba lo zantibo yu wako akatete oroboye ambade hijabu nechi. Omwano shamimu, shamimu mayanja. Okiteke chintwechu ya ngambye, seka, fetumanyi. Ntibo yambale chiwanvu bobo yambade hijabu. Bo yambale chiwanvu bobo yambade. Kati nzentegese nganja gala abantu. Bino kwa ishi mazinga abiulido. Manyo ya abutu kata abu, nakupa chino, nakupa chino. Bugina abitegele. Omwano mubichibi ya ayagala. Kale, gwechitenga wachiise. Bamaseka basomeso mchalo mtufu enyambala ye. Bina haba kugwa na agana nebo bamazo kolachi. Kume chisoka ni mutegeke dalasa ziwazaba la undemu. Tutegese dalasa ya akida, tutegese dalasa ya sunna, akwe sataja genda. Hii temumanyi, mtegerekese. Kama wechi tuwali masjidi nabagamba ko. Tuwali ne sheikh tuwali na ye. Aliwa yembadene, sheikh aliwa shekanda. Mkama. Sajoy, tutambude nyone ya Allah mtukumiri. Tuwali na ye muzikiti ogumu. Ngomudu wa kwe yesa, tulikula ini ye. Kati nge muzikiti gwe tuliko, batabuliki bachi. Barunji. Onajia Tereza laini asisinkana msajja mkulu, nyengo yeze zera. Namu itegereza wati, namu jansi namu itegereza ati. Teyayu gela chigambo cho, naya gira bujizote. Umuangu wa mama zote, second ozo jukiro unakuru. Namu gira wati. Ono kwa chigamba tachimani, paka muga tirako, genda mubachara. Sarida, oti. Echitufu msajja mkulu na manya wasari de wachamu. Nede mabega. Boya mariza laga. Tuna abagamba dinte ngoyezo. Mchalo mchala sari la mabega. Kato ya najja mudala saya sunna na akida. Ateze mutegeka. Ona abayambi yako. Mubi intu achievement sala za sasira. Tuna malako na banabi. Achievement si za abachale. Ziri vadewe banga liyo na. Ngaba sajja wa supporting and supporting. Tageti ya Shamimu igamba bweti. Shamimu mayanja. Tageti ye. Abana abomu masomero. Baba somese nyambale ntufu. Baba seka. Abali mawoteri. Baba somese nsomese nchi. Yeko kwa ambala. Chidi lava kugwa kugano kusindida kumujitami ya kususayati na environment ya mwoko lachi. Abali baba social workers. Abu bantambula nzira waneno mjala msiramu. Echo. Abali maofisi. Echo. Abachala baba siramu. Echo. Tumanye nangati nange kenyini ndi wano. Wenyamba la buwenti manyimba nyamba debu siramu. Buendaba seka tenga avumecho. Nizate manyibu yebuchi. Echo kubiri. Chigamba. Kabala angirire. Mu Uganda muno. Ntimulimu abasiramu abachala. Temuba koze sakuwa wa mirimu. Nga muba jemu ngoye zaabwe. Temuba wa mirimu lwa kubajja kobukaya. Mumuwe chitibu lwa mchalo mchi. Omusiramu ajja kukola. Kubanga abamu bangi ba victim zaabo. Bola ba balu zinze mirimu ejuwe remeka. Inga etano mukaga. Huyi mayanje ya kaluzi nge mirimu ejuwe remusavu. Lwa kakaya. Mamu ya kema biga kaunga yatika. Ega nze sijia kakaya. Yama nyako ke omusiramu kateko kwa ambala. Kati abafa abuza, wali yoru goyoru lala. Oru talikano. Nga baba seka baka kuwa. Tejeruli. Na agendu wasani ya chigozi. Na mgati, ye nyamba lele ntufu ntie. Tukoze tuwa jitegeze nsi. Nti haa, tuwa yiti. Kubanga ilebi ya Uganda vya kutegi kabuchi. Baseka basomesecho. Basi. Mubimubi nambuza, nambuza tu walio ikhtilatu, walio kwegata kwa basajja na wakazi. Nti no, problemu ya bamaseka abu wangaba tukana na bigambo. Luachigambo, chintuachi, tebalu uoza. Ati nze na wagamba abu mbasobola. Tebalu uoza. Chichiche batalu uoza. Ntibanae, dala dala chiche chile mabiga gachi no. Gwenoyo gira guchota tegese. Kani tuwalabe wa wagina kuwela wa basajja bajja kwetabika. Omwana gati, haa, abachala bagenda kutula this side. Abasajja bagenda kutula side chi. Sheikh ya ganti, bagenda kuwela wa adamu ghadul baswari.
abasajja tebajja kendeza maaso gaabwe tunuulira abakyala gweyo gyoli bagakendeerezaawa society gyetulimu yeeyo hata otegeka akida ya darasa ya akida ya sunna okwetulinitolya bbiri nga mukidala kyabakyala mulimu abasajja mukaaga batudde banyumya ogenda bakubira migo eno gisa high school yamanyi gwatudde nayo kati ekyo nooba ngaokitta musooke mubuulirize nga temunnalippira lippira bannange kino kyetutegese kiki kuba naye yali tamanyi nti ayinza okkitegeka allah asaasira busaasizi kensembyamu mpite sheikh kanda hatubuulire teriiyo kibi teriiyo kibi kivumwa teriiyo buli woolaba nga bakulumba mu by'oba okoze mulimu akalungi nyo kimanyi bajja kunda kunziramu kuba bibyeyo ensonga bo bwebyo kakuweyo kintu kiri kimu balemu okwogera ku bintu ebiyoyoona society omuddu n'ategeka ekivulu enkudi what is the meaning of that enki what is the meaning of ki omusajja yamubuuza nti enkudi kyeki n'agamba kyekino yasuze mubimanyi mwe mumbulire mwe muli b'ekibuli tamini mugwa mupima amakanzu agamba atya yasuze azina bwe yasuze mu magulu yeyo lonki yolwo oluki lwaki temuvuddeyo ne mwogera ku ekyo kubanga ekituufu magezi g'omuntu ono aba awemula naye tebabyogera naye akalungi ke boogerera kubanga baba tebaagala bakagende mu nkola era nze nagamba eshamimu nemugamba nti baveekaabo ekigambo kiri eki kiri kimu bwe mubanga mulimu akalungi allah musaba akakuteremu obulungi gwe genda mu maaso kirituuka akaseera balikitegeera eyo ttiimu weeri baganda bange sirumbye naye nange bamaze kunnumba mu mbeera efaanana bwetyo ennaku z'omwezi asatu mulimu august bakyala baffe tubagulire ejiribaabu bazitambuze tubagulire engoye bajje bamaseeka gye bali olwaliro mbaddeko ne sheikh Twaha Kakande aŋŋambye nange gyendi nange ekyokubiri baseeka tebalina migongo tebalina stability sheikh okkiriza otya nti banteeke ku podiyamu ate n'ovuma ekintu tetulina miki migongo olina kuba na mugongo bino ebintu by'obusiraamu byakubeera na muki fe ekigenda bo okunvumya kubanga bo banvumu bajja kunvuma ekigenda okunvumya nti nze nina kyebayita omugongo sitawaza nga bwe nfuka yadde gonna gaba mazzi nindako kimu ne kiggwa bwe nkakasa nti kino kyekino tugende n'ekyo waliwo omulayo otegese nemubuuza kiki ekiriyo bwe yambuulidde ekigenda okubeerayo nemugaa sijja kujja akipulaninga kitegeka nemugaa sijja kujja kirimu haramu muki wallahi era nekugundi teyantaddeko so endowooza y'abamaseeka abali mu kuwalampa yaabwe yesaba alla kitere mubaraka muminise sekakandaha mukama wange ebyo ebintu otera kubyagala naye nze mutoowo bwe ntyo sinyigirwa mutooke nga kansebyoka sheikh kiriza asemyo kano sebo gyotubuuzeeko kuba mbadde ndudde sudiman okwawukana kw'abamanyi mu ntegeera tekitufuula balabe nabaki entegeera gyotegedde tekitegeeza nti nja kuba mulabewo wallahi tekitegeeza nti nja kuba kubena eddiini buli omu agitegeera imamu ahmada bun hambali rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a yali taye amasala ge ensomesa ye nga bweyasomesa bwetumumanyi yali takwatagana na imamu muhammad ibuni sirini rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a au rahmatan wasi'a muhammad ibuni sirini yasomesanga ebibye yasomesanga imamu najjaga nti okusinzira ku kino nze entegeera yange tekimpangayo ne babeera awo mu mbeera ya
elimu lujaru huwa taadiri yoweri teri aganye yoku zayo na ye imamo enzeo ya dizanga yo yari ngandala ngane Muhammad ibn Sirini wadayo mji ngelaba tuwa manyiti ababa tuwa ababiri yago banyino butakanya masaili obamu yidimu kati imamu Muhammad ibn Sirini yari musubuzi nga musubuzi nga subula yaani yari wa eyakago wenjogira eyakago obaba lifters bwenjogera kati muno mulemego tulimu gwa air cargo mtu akujira bintu Dubai na bikutusize Uganda ngo muwadde sente kakati ne imamu bwatu bwe yali musajja musubuza atenga muivu Muhammad ibn Sirin Allah msasire amwe jana Allahumma amin omugagga jamu wa sente zali mpitidifu amugamba ati gendo osubulire zaiti Abarabu bakozesa nnyo zaiti zaituni baba bamutegeera obukulu obumukola butya obumulimu bamusuubula bamba bamusuubuliranga ne bamufumbisanga bamusuubulira mmalebe bo bamusuubuliranga mmalebe ne gale jjane gatambula bagabiseeko tebagabiseeko ne bagaita ne bagafumbisa bo banywa nnyo bakozesa nnyo zaiti kakati imamu atuse ebintu ebyo byali bya sente mpitirivu abituusa ewaka anabikeza kumache wa mugaga tusereti. Famili msanyukira Muhammad ibn Sirin. Abayizi bamusanyukira bamubatikula ku bintu byabadde agenze okusubula. Nabiteekaawo. Mukwebaka emmese nabwezijja ezigwa mu kirobo oba mu malobo nga abiri. Bukera kumacha nga emmese yaguddemu kubanga emmese bwegwamu n'ebuuka mu bwogitunulatunula olaba nga yagudde wano yavudde. Imamu agendo kutunula bwato kera kumacha ngo mugagga asindisa bakime ebintu bye ngendo kulabanga emmese yavudde wano yadduse neegira ati ne wano kyavaabuuza nti banaye ani yalabye emmese eyo ate kikaani kikye mwalabe muyagudde kyetuba tuyiwa kyetuba tusasula kaabaana tetulina kyetwalabe muyagudde oba abayizi naye nga yeeraga yakoze eki Imam n'agamba nti kubanga mu busiraamu tukkirizibwa kutunda oba kunywa kozesa kintu kiguddemu mmese ne bwe banga olina edduuka lifaanana bwe riti ng'omuzikiti omulamba bwe guti nga gonna gujjudde buto ne mugwamu emmese oyo ayiika afa so ate bweruma ku kintu ekikalu oba lumonde oba kindaazi n'ekirumako siraamu bukukkiriza okusalako tokisuula kisalako wano weekoze eki weerumye kino ekisigadde kirye ekyo kikola kitya kikkirizibwa kakati imamu yabuzaabuzibwa n'agamba abeetisi munsitulireko bibasitula bingi nabaga nti wabula buli kyemusitula mukiwe buli kyemusiwe tali specific yagudde wakati alina biiwa buki amala okubiiwa imamu Muhammad ibn Sirin bali baddayo bakabode bebatumye ebintu nti atebe wamutu jagga yajja n'obusungu n'amunyonnyola ekyabaddewo omugagga n'atawuliriza nga naye mpamu akadde nnonye sente njaziza ya genda mukomera ebasiba sheikh Muhammad ibn Sirin bamusiba mukomera nole gatuuka ku Imam Ahmad ibn Hanbali nti mukwano gwe mbadde muyinamu enjawukana bakoze eki imamu teyanyega kubanga ensonga yali etegeerekeka oli ayagala sente ze ate sente zaali mpitirivu zakanyiza sonda mbayizi mugagga Sheikh yabera mukomere banga naye imam Ahmad abatu agenda okufa nga alwa atandise okulwalirira nawandike eddame nalandike eddame lye ligamba litya agenda okunaaza ye imam Muhammad ibn Sirin gwe babadde batakwatagana naye masaili agenda okusalira imam Muhammad ibn Sirin agenda okulembera okunteeka wansi mu kabuli Imam Muhammad ibn bwana abamulamu gwalamira ali mukomera ne message ti yagifuneeyo katuka kisera Allah mujulula mujjawu imamu abaali awo nga baguddewo abayizi ba imamu Ahmad ibn Hanbal n'ababe bonna bazze nti kiki munnaye tuzze imamu afudde sheikh kyamukuba wala nnyo munayire muno okufa bali bewa nnyo respect namukwata yani bamukwata ni bamutwala mu agende natuka maiti nga weri najinaza nakulembera najisaza bana bamwadde damu
na kulemira mujitekayo bana bayizi bonna bayima Muhammad Imam Ahmad ibn Hanbal narabe nga bamunyina mwe gati kati ono gwetu siga dokso mako olaba imamu gwalamide bintu mukole tutya abayizi ne basanyuka ati bamutadde omugaga naga ati amazo zikaddeyo ne bazayi Imam Muhammad ibn Sirin muchi mukomera abayizi ne basigalawo esoma yabwe yabayizi yabano ono tomusoma yako ono sima yane no sensori gobati do gamba abana bavubuka bakatandika ya salina kati imam abana babayigayiri omugaga mumuleke mute banaye tujjagwe tujjagwe mugaga naganjagala serezanga natekawo ne teko butadde genda mukomera kusoma tate mudda mukati na mulambula lwaki mumuwa comfort mukomera mureke tezibula muki tezibula mukwate antobera muba mungambire ngambira gundi akuwe gwo mungambire mugamba akole ki mugaga gendo komawo abuze kitusewa eche sento kuzino nyanga Imam Muhammad ibn Sirin afiride mukomera ngafudde alyo ebanja nga weriri kategerikisi amauri nega sasa na Imam Muhammad ibn Sirin afiride mukomera bandage dele ni bamujayo omugaga nabake bigambya yogera ku Imam Muhammad ibn Sirin ebyali ebiwanfu byesigena kubagamba kubanga si ekibadde ekinyusi ekinyusi kiriwo bali enjawukana zabo tezabafula balabe nge Uganda bekikola kutya nge Uganda bekikola tutya monsonyo okulwawo kubanga chabula edda chika za fendo za nga abiri za seka bi idhinillah tuvewa neno bi idhinillah nsaba bama seka mwena na dalaba nwankulila gulupu ya kuzidamu bantu bi goma njine gota manji gwa ulide kavuge ata problemu ya wetu manjina misomo awulida just ya gogo wapanzo misomo noteka ye vido uzu mwajja na kolokuta na funomuchi nsaba chigambo chimu ensomesa ya musi ensomesa ya balongo fabakula chi boga mba bogo berida mukadde wangoi mkwano guangalla musasiri kanda unakulumu ya ngamba anti ne unyaba salaf baya denaye musalaf ne ye unyaba mulembe guliwa abe itanti bachi mchichi chabe unyaga anti musunne zimwezi chaba limoteka munkola atenga bana sunna bachi kumbaga zaabwe okuteeka kaka wala akakubetali ne welibalitia kubanga kyo nabi swalla allah salam ekyo yakikiriza era kyala bwakonga bwala bamukubira ko kuki obuki nagati eyo sunna yo tebagiraba mukadde wange nkuwayira eyo sunna yo nfu nangati gwe katutegeko omukolo obayite oyiteyo obuwala butobu meka myaka mwenda kumi okagambe kolachi kubetali hatu waluwa janti anabi ya gamba abu wa miaka musanvu eliso saya tendala abana abu wala bakuli ya kumiaka muendo ya batu sotufumbi namba wala simechidi haba kuzi wanine wafe Uganda mwano ya miaka kumi mbutufo labi na dalangalinga wetano nye kale uletobu kale kakubeyo kale kutali kakubeyo obwana bubi kumukolo gonna obabu satu nga bwebuku bebu tetali olabe botafuke topic na makago gazira abafe sunna kije banateeka munkola nga neye yo kujaguze fana nabwe ete yo bwala nayo bajitwala ngefu kale banyizo butajitwala ngafu bali mejiteeka muchi kale nayo bajisomesa abantu nga ku mbaga yo muslimu okutabera kidongo kyonna ekitali kachi wakanya kale basomesa abantu nti kale bobo uliro yagala okufuna kukivuga funa yobu wala butobu biri bukube tali limu ta bali kube segerekeze neti bajja kibasomesa bali hey, tujazize ensonga kale sijja genda yeyo yadengenze yo nsaba tuberebe simbu mbigamba betogera bamaseka oli musajja mukulu owala mpo omukazi omu wala go tusoku zala no msesebula no mjira boti
gwe gwabadde asomako ebbanga ffe tunaakuyiga kochi nga tocha ina kyewerekerayo mu kamwa buli kimu oyogera n'otuuka akaseera nga toyinaamu yadde ekitiibwa mu kamwa sheekha ngambye omu ku bamasheekha abanene mbadde ku ttakuwa nanga nti omuddu oyaggwamu ekitiibwa lwakamwa kano butakawa respect nze sitya mwogera ngamba kulashi mazinga nze sitya lwaki talina kyakunkola mumbeere ki batuwe ebyokulabirako ebirungi nga si kuvvoola na kuvuma batuwe ebyokulabirako ffe tusome twagala kusoma tusomese busomesa wabula tesi kuki gwe n'otuuka okuyita baseeka banno baddiikuula mwayiseera baddiikuula babeereko kubanga kupano kuliko sheekh mukadde waffe sheekh Biondo kuliko sheekh Salim Bosa kuliko nze kuliko Haji Abdul Karim Kalisa kuliko kubaddeko sheekh kuliko ne sheekh Musa Twantwawi sheekh agenda kubeerako sheekh Twaha Kakandi baseeka sheekh Dr. Abdul Hafiz agenda kola ki naye baakuŋŋaanyiza baddiikuula oyo nali yemeni neba wallahi bajja babanja sheekh Muhammad Kasirye nsonyiweeyo genda gwenkibayo bito byagala naye ffe tukuba situlina budde nsaba ojja bantu wano babuuzeeko ab'ekibuli mu dakiika enfundafunda zonooba osobodde biidhinillah kikazizo 14 tusaale biidhinillah barakallahu fikum wajazakumullahu khaira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu tutera okufuna 5,000 mu gundi yaffe eno seeka yajja bakubiriza insha allah tujja kuzireeta nkakasa tulina mwoyo gwolaba yeye mugagga muzibu tulinamu Haji Sudi oyo gwolaba naye muzibu kati awogobala nti awo ziba zitandisa okendeera kendeera mba nono Usumani nono Tamimu Nasani boto banyigako baliyala nga botero kiwogera kale sheikh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu Alhamdulillah ala ni'mati al-islam wa ma a'zamaha min an-ni'mah was salatu was salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd wachiti wala jalla wala tumubazo buwangazi bwachi atuwadde atena abeeranga atukumidde mu kyengera kino eky'obusiraamu ekisinga ebyengera byonna byawa abaddu bampise kubabuuzaako kyenkakasa nti salaamu yongimaliriza muganda wange mwebaza okuwangayo ebiseera kubaako kyabasomesa ku ddiini eno ate nammwe mbeebaza okubeera nga mumwayo ebiseera byammwe okubeera nga musoma eddiini eno musobole okugiwangaliramu nga mugimanyi ofisangawo akaseera allah n'omwebaza ku kyengera ky'obusiraamu nga bw'omwebaza ku byengera ebirala byakuwa yali nkola y'abalongofu abaatukulembera beebazanga allah ne bamugamba nti alhamdulillahi ala ni'mati lislaami ai allah tukwebaza ku kyengera kino eky'obusiraamu wama azamaha min anni'ma tewali kyengera kyonna kisinga kino baganda bange tumusaba allah jalla waala akituwe okubeera nga tukitegeera Allahumma amin aya eraga nti obusiraamu nokyengera mu mwezi guno gwenyini gwe tumaliriza tuli mu mwezi guno gwa Muharram ne gwe tuvuddemu allah yassizaamu aya egamba nti al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al islama dina yagamba wakitiibwa allah jalla waala mu aya eyo ng'ataddemu ensonga ssatu esooka alyawma akmaltu lakum dinakum eno manhaji ey'obusiraamu mwe tuli allah yagijjuza era baganda bange ekyo tukitegeere nti obusiraamu bwajjula buli complete buli kyonna mukama waffe yatutonda kyeyalaba nga kyetaagisa mu busiraamu kibeeremu yakituteeramu therefo eddiini yajjula ani yagijjuza wangi
Allah subhanahu wa ta'ala yajijuza ye mutonzi kati wali wo bwetavu bwa muntu kubako kintu kyonna kyateekamu lwaki kuba system eri complete ekyokubiri wa atmamtu alaykum ni'mati nabulichi yateka mubusira mubono Allah yakita ni'ma chengera nyiza obutakitegera mukaseera kano nawo yinzo obutakitegera neema nyachengera bulicho nacha atadem Allah akitadem for the goodness of mankind kulwa bulungi bwa muntu ye ngomutonzi taina kyafuna era nabo bukyenkya abantu bonna bali kunsi kwesa no tuliko bilioni musanzu gena bilioni munane z'abantu fennane bwe tusira muka niruteka mu nkola ebiragiro bya Allah mu busiramu bune birimu okulaga nti Allah itaina kyafuna mu tebimwongera kubitibwa bi taina kyeyongera ko ekyokubiri atene bwe tusalawo okujema fenna nga batuli kumaliro gwensi tekikendeza ku kiki kubitibwa bye ba beneficiaries mu busiramu bebani yefa abantu sosani sosi Allah ekyokusatu nagamba nti waraditu lakum alislam dina yatusimira nga manhaji jetujja okubaamu system jetujja okubaamu bwe busiramu buno bwe tulimu omusajja mungereza bamuyita Sir George Bernard Shaw yomuko bayita ba think tank of our time omusajja abasinga okulowooza ennyo yali ayogera ku busiramu buno bwe tuli n'abwogerako ebigambo bino bisatu yagamba nti the future religion of the educated cultured and civil and enlightened people will be Islam. Yaganti eddiini eyomumaaso abantu nga basomyeko kwa buno busiramu bw'abantu abasomyeko cultured abayina empisa kwe batambulira and enlightened tukivune tuyo mu Ruganda wanji enlightened kuba baba yivu babugumyeko ababugumiziddwako George Bernard Shaw yagamba it will be Islam bajja kuba mu busiramu era kyovula nti omuntu asomyeko bwafuna omukisa ogusiramuka nayingira obusiramu chances z'okubunywereramu aba ayina nyingi kuba kyaba ayingiddemu aba akikola ki akitegeera abazungu bali tebasiramuka nnyo abazungu bali tebasiramuka nnyo n'essaawa ino batandise okusiramuka rekodi eriwo ndoza tuwanabeerawo omuzungu aruta asiramuka ate n'arutadda agenda okusalawo okukola decision y'okusiramuka abamaze okwetoloola obusiraamu ng'alaba ye choice entuufu mwateekeddwa okukola ki mwateekeddwa okubeera Allah tumusaba naffe abeere nga abutunywerezaamu Allahumma amin kigamba busiraamu nga mmaliriza kambe malirizeko n'ebigambo bisatu ekisooka buli yenna aliyingira ejjana mu byagenda okwebalizaayo Allah obusiraamu agenda kuwebaliza Allah buli yenna whoever will be admitted to the paradise buli yenna alibwebwa chance y'okuyingira ejjana mu byagenda okwebaza Allah ng'ali mu jjana agenda kwebaza ekyengera kino eky'obusiraamu that's why buli alibeera mu jjana eneddwa agenda gisoma agenda ganti alhamdulillahi allazi hadana lihaza wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah amatenda amalungi ga Allah yatulungamya ku busiraamu buno tetwandibadde obooli awo abalungama singa mukama waffe teyatulungamya kati buli aliyingira ejjana agenda kwebaza Allah kukyengera eky'obusiraamu ekyokubiri
tumusaba Allah tuwe tubeera abasiraamu abannamaddala. Manyi Allah jalla wala yakibuuza Ibrahim idh qala lahu rabbuhu aslim a aslim, yamubuuza owange gwe Ibrahim osiramu se amakuru obusiramu obuyingidde n'obugweramu. Allah ki yali amubuuza wano okusiramuka ne ansa ya Ibrahimu gye yaddamu yali esukka ku busiramu fe betukola ki bwe tumanyi. Kwa Ibrahimu ne yaddamu n'agamba Allah nti aslamtu lillahi rabbil alamin. Kitegeeza a total submission ya Ibrahimu yewera yoddala okubeera obedient kuchona Allah chayagala nafe kitumusaba Allah kituwe okubeera nga twewaayo kubyayagala tubeere nga tetuteekamu mbeera zaffe oba kwagala kwaffe. Ebigambo ebyo nsaba Allah mbadde nzikaatiriza obukulu bw'okubeera mu ddiini eno yeetaaga kusoma. Bannange yawukanako ku nzikiriza oba ku nkola z'abalala. Mu nkola ez'abalala mulimu ebintu nga byo tolina kubiyingiramu nnyo kubimanya. Saagala nnyo kubigendamu ebyo kubanga ono mukama wange amanyi sitera nnyo kubeera mu bantu balumba. Naye mu madiini agamu agali ku nsi agamu gagamba nti amanyi ebingi ali bubuzibwa bingi. Kati ekyo kikuyambako obutanoonya bingi baleme kubuuza biki. Kati awo obwoggwa bawejjeereza olina kuwangaala nga tomanyi. Ate amalala g'amadiini agali ku nsi ebyabyo tebitegereka biba bya mwoyo baga nti bino tojja bitegeera bino bya mwoyo. Kati ebyobusiraamu byo olina okubitegeera kyovolaba bugendana n'entegeera ez'abantu. Insha Allah oluvannyuma lw'ebigambo ebyo omuwalimu ono atenga omugagga nsaba Allah munywereze mu byengera byamuwadde agambye tufuneyo emitwalo etaano wano naŋŋamba tuyinamu abasajja abagagga bano nga Suudi wangi nani anze siri mugagga nenze ku mitwalo etaano kantekeke nkumi ttaano insha Allah era zonna nkumi ttaano si zokka zonna insha Allah biidhinna soko lete nkumi ttaano sheikh insha Allah nawe anti mukole yokusula sente yavaawo zireeta wano teka kezi zo insha Allah. Kati guno guli mutwalo gumu ezange ttaano n'ezoono kitegeeza tubuzaayo emitwalo ena biidhinna. Seka Suudi bangambye gwe baraka n'ofiika nsaba Allah jalla waala kumire ekyengeri ekyo Allahumma amini nsaba Allah jalla waala obuwangazi bw'osigazza ku nsi ensawo zo zireme kuddamu kuyingira mu binusu nga mubeera mu mpapula zokka ate zifaana bwe ziti n'okwambuka oizaziwaddeyo yaani ye nti gwe njiwadde ninsaba Allah asooke kutunula mu nze kubanza asoose okukola omulimu guno Allahumma amin insha Allah baraka nu fikum jazakum llahu khaira. Bangambye omugagga omulala ali saidi zaawo ate nsaba Allah bakumira housing ezo nesoko bisiria soko tekewawe nkumi ttaano yongerawo n'ebiri gino insha Allah biidhinillah. Nsaba Allah jalla waala nsaba Allah jalla waala nawe akugaggawaze n'obugagga nga buhalali Allahumma amin insha Allah. Haji ensimbi emitwalo etaano giweza abaddu gye bagambye insha Allah biidhi kati mukwateko mu nsawo omulundi gumu ate waliwo bamusiga nsimbi bano bangambye sibakoonako nsaba Allah bakumi nsaba Allah bakumire hauzingi zaabwe Allahumma amin ninsaba Allah bakumire hauzingi zaabwe kubanga ze predicting a future nungi Allahumma amin insha Allah. Kati mwabasigaddeyo insha Allah biidhinna buli omuvaayo gy'oli oba oyinamu enkumi bbiri oba oyinamu ssatu oba ttaano beera ng'ozireeta emirimu gy'eddiini gitambule nga gitambulira ku nsimbi zaffe zino insha Allah biidhinillah. Juweza emitwalo etaano
ani aleto mugogo insha Allah baraka nufik ebole ka kaga koka atete ka chawera insha Allah tuniyo mudomu atuye 15 insha Allah omodim oyimiri dot yayi ene gwenjogera ko kole nasemba yo mulaba na musanga ambarara nibo beranga insha Allah bade ndudo kulaba sokolete nezo ina mu insha Allah Nkoda nunje sento zitori yako kumabali insha Allah bauri kanda ufikum wajazakum na ukhaira insha Allah zuwe deyo ndoza wanji ajyo gambi zuwe meka zuwe deyo masha Allah nsaba wachitibu Allah jalla wala buli mudu yenna kuteko monsawozi okutandikira kunze mwenyini ai Allah kyempa deyo ondabi atefu abawalimu ai Allah tumanyi mubyenfuna tulikula hawla wala quwwata illa billahi nsaba Allah kirize kyempa deyo naba silamu banobona okuvedda ko ya wadde ekinene okutukedda ko ya wadde ekisembe okubera ekitono nsaba Allah kirize naba dagalo kuwayo ninga tayimiriddo olwalero nsaba otugaggawaze n'obugagganga bwa halali otutaasa obwavu obuwangazi bwaffe bwonna ne be tunazaala nabo baleme kulaba ku bwavu Allahumma saba Allah otunywereze ku nkola ey'obusiraamu eno otulagire ddala obusiraamu obutuufu otuwe n'okubufaanana n'abantu baffe bonna Allahumma amin insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.